Salongo Badru Kateregga ate nga PhD holder yavaayo omwaka oguwedde n'alumiriza mukazi we nti amukuba. Teyakoma bukomi kulumiriza nti amukuba, wabula yalaga n'enkovu nti omukazi ono Nakyala Jole yamukubanga empi n'emisambagere n'amutuusa n'okwagala okudduka ewaka. Kakati mu bufumbo Professor Kateregga omukazi gwe yawasa amusinga emyaka waganda baaga ana. Kankabateme abali ku programu eno gamaze okumyuka Professor bwe yakizudde nti ewuwe wabadde wasaalimbirayo Sseggwanga endala era omwana asembayo si wa Professor. Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. A symphony of grief takes flight through the echoes of the night. The notes they twist, they turn, Hey. Kitalo bannange amakaga basomyeko geega omugose. Kitalo bannange ho amakaga basomyeko geega omugose. Tititiriri tiriti tititiriri tiriti. Adag balamusizaako nnyo bannansi bassebo ne bannyabo namusaka akensusa abasajja abafumbo abawangaalidde mu bufumbo, abakazi abazadde n'abaami abazadde abaana ne bakula, nyanirizaako enkizo abafumbiddwa ng'omukwano gukyali muto gukyabawala mwesuubiza bino na biri. Mugyebaleko ffenna tukola kubaawo na kuba bulungi. Yenze mutabani wa Ssenkungu Peter muzzukulu wa Kanka Kekaliisizo Nyabanzaala yenna Mirariet Diana abeera Lwannunda bw'oyita mu kitengeesa n'oyambuka ewaffe tusalagana n'emizinga. Ngenda kutwala omukisa ogw'enjawulo guno okwebaza nnyabo emyaka gye nnina wano nga mbaweereza gy'emyaka nnyabo gy'amaze mu bufumbo. Kyokka ate tebuyitibwa bufumbo paka nga mulimu omusajja. So kitegeeza ate ngenda kwebazaako ensusso Oweekitiibwa Ssenkungu Peter okubeera nga nnyabo akyali mu bufumbo. Nze kuva bwe nazaalibwa paka kati Mukama akyabawangazza, kati ndi wa 3 ngenda mu 36 ndi wa 35 naye gy'emyaka nnyabo gy'amaze mu bufumbo. Weebale nnyo nnyabo ne ssebo mwebalire ddala, bibaamu naye tujja kubitambuza. Nga bwe mbabuuzizza njagala okubuuza abafumbo abali eyo amaka gali gatya? Bitambula bitya? Naye gwe mulaba wano ndi musajja mufumbo, mukazi wange ye Zedi Kankaka. Zedi gyali nange ndi mufumbo. Kakati nze saagala njogere nammwe basingo, programu eno mugiwulire buwulizi mugyongereyo nammwe mumulituuka mujja kubimanya. Olunaku luno nalusuubira nti luli lutuuka era ensonga ze ngenda okwogerako nazimanya lumu ziribaawo naye ne nninda akaseera mpaka lwe tulizoogerako. Olunaku lwa leero kyatokose dda mu maka ga Ssaabakenkufu eyasoma ebitabo n'abimalayo Oweekitiibwa PhD holder Professor Badru Dungu Kateregga. Professor Kateregga mumumanyi bulungi, musajja naggwadda ayinamu ke yeekoledde kubanga ye Vice Chancellor ate ye nga ye founder owa Kampala University. Kati yensonga munnange lwali olwo mu university yennyini gye yatandikawo yali musajja mukulu asajja abakulu n'okwagala abaana abato. Emyaka nga 12 egiyise n'agwa mu mukwano. Professor Badru Dungu Kateregga yagwa mu mukwano n'omuwala wa myaka 22 saawa eno ng'omuwala alina emyaka 36 ndowooza gyali 10 n'emeka gyali 13 emyaka nga 13 emabega. Kakati ekijuujulu kino Professor Kateregga gwe njogerako musajja mufumbo alina n'abaana 18 era enjawulo eriwo wakati we n'ekijuujulu kye last born w'abakazi
Kiri kitya kitokota. Yes boss. Kakati mu bufumbo Professor Kateregga omukazi gwe yawasa amusinga emyaka waganda baga ana sena gumu 2 3 10 2 3 ana omuwa 76 omukazi wa 36 yembozi nendese mugenda kukiwulira biwoobe maziga kyatokosedda kasokenzi gye obubaka wasenga mukoki nzije bino ebintu by'amaka bitawaanya oyinza okwebuuza nti taata wa kankaka saako ne nnyina Namiiro bawangadde batya mu bufumbo nze gye nawasa omukazi wange Zedi Haji gyali Katongole saako ne mukyala we Saala gye bali Haji ali mu myaka ndowooza ayingira 87 Mama saagala mwogereko nnyo sijja kwefuula abimanyi naye kanjogere ku ekitiibwa Katongole gye bali naye okusobola okuwangalira mu bufumbo mufuuke bafirika senga mukooki nkugamba abakazi ab'ekkooki abo bajja kukuyamba mu nsonga z'amaka kati gwayingira obufumbo tegeera nti kino kyoyingidde kyaddala kiyungu kitokota gwaka tanuulu kati weeteeketeeke senga mukooki n'abakyala abo abakaddiidde mu nsonga ezo bajja kukuyamba kati kwata essimu yo 0750 2 okube ku ssimu ezo bw'oba olina ekizibu ky'amaka tuli baddugavu sigala ng'osaba mu kanisa yimba sala endongo mu ekereziya oba genda osaali naye nkujjukiza buno bujjanjabi obw'omubiri n'omwoyo abakazi bano bakuteekerateekera eddagala erya habo tekikoma bukomi ku baana kubanga balina eddagala maanyi ga kisajja kati Professor singa yakikola kino kyetugenda okwogerako tekyali muguddeko naye munnange kyamuguddeko Professor 750 ku maanyi g'ekisajja 2600 ensonga z'amaka abaana bagwa nsimbu n'ebirwadde ebyo bye mutamanyi ebibatawaanya nga muli mu mbeera yonna gye mubeeramu ate naddala mbeera z'obufumbo mukube ennamba eyo 7502 kale wensijidde okubaweereza ng'olutalo lukutte wansi ne waggulu mu maka g'omutiibwa ow'ekitiibwa yamalayo ebitabo Professor ayinako eyeekoledde ayitibwa Professor Badru Ddungu Kateregga. Professor Badru Ddungu Kateregga emyaka 13 egiyise yawoowa omukyala ayitibwa Jole Shubaiha kati nga Jole Shubaiha oba Shibaiha oba Shubaiha abasiramu mu Nyambekaawo ayina emyaka 36 Professor ayina emyaka 76 kakati baafuna obutakkaanya naye ngenda bubanyonnyola mbubannyonnyole mutuuke okukitegeera ti olwaleero Professor ekibadde kimukaayanya kizudde nti mu baana be yazaala mu muggalanda w'abakazi Shubaiha ogwali gubasaza mu kabu ng'era yamuwoowa ennaku z'omwezi nga 3 ogwokusatu omwaka gwa 2013 omwana asembayo obuwe Saalongo abalongo be bazuuliddwa mu DNA nti be babe okuba omugagga tekitegeeza kumalayo buli kimu ne Professor akizudde leero nti gamba amakaage gayingirirwa dda wabaddeyo asaalimba okumanya teyakoma bukomi kusaalimba olubuto tebalufuna mu lunaku lumu mutuufu yasajjalatta n'agaziira mu maka sente tezikimala addange kitalo bannange omusajja ayimba akayimba era mutwale ng'obudde muwulirize ennyimba ez'ensi yammwe omanyi ntera nnyo bakubiriza okwagala ebyaffe naye abamu mujja ne muŋŋamba kati kanka kaweeraguza nedda gwe genda ofuuke muganda wa Yesu ze Katonda mumanyi tosobola kumusomesa Katonda naye kati kambabuulire eyo gye mbeerera mu overnight oba gye busindika abakazi mu overnight ono yes simulokole ate era siwa charismatic nti yagenda okusala endongo mu ekereziya nedda mukyala musiraamu era yawoobibwa newankubadde yejjole nga bwe mumanyi ebijuujulu ebinyarwanda bwe binyirira ne Professor tebyamuleka bityo omukyala ono Munyarwanda yajja kusoma mu university
kirumirizibwa nti profesa ku sikaati tabuusa maaso tabuusa maaso era ne mwana muwala Jole yamukwata omubabiro kakati gye biggukidde byatandika bitya omwana si wuwe Salongo Badru Kateregga lubaze Salongo lumubalidde banange enseno si jangu kakati founding vice chancellor wa Kampala University omusajja ono ne mukyala we okuva omwaka oguwedde mu September bafuna obutakkaanya obugambibwa nti bumazeemu emyaka naye nga tebujjanga Salongo Badru Kateregga ate nga PhD holder yavaayo omwaka oguwedde n'alumiriza mukazi we nti amukuba teyakoma bukomi kulumiriza nti amukuba wabula yalaga n'enkovu nti omukazi ono nakyala Jole yamukubanga empi n'emisambagere n'amutuusa n'okwagala okudduka ewaka kakati Salongo alina abaana era mu baana baalina alina 18 beayogerako bali 18 oba bamanyi bali 18 naye omuggalanda w'omukwano ono Shubaiha Jole amulinamu abaana abasatu nga ababiri balongo abazuuliddwa oluvannyuma nti si basatu kati Salongo alina kutwalako balongo ono omulala Shubaiha anoonye gye yabaligira tulabye n'abakazi eseno bannange bitandika bitya omwaka oguwedde kasita batandika okugira okuyombagana Professor Badru Kateregga yalwala ekimu ku byali bimuluma blood clots nti zino zaamubonyaabonya era clots bwe zaamubonyaabonya n'atandika okutwalibwa mu ddwaliro ng'alina ekijuujulu kye mu maka ge amagundiivu amatobuta Shubaiha agamba nti yakola nnyo okujjanjaba kabiite era yasooka kumutwala ku Georgina kiriniki eyitibwa Georgina bamujjanjabe kuloti teyakoma kumutwala ku Georgina yavaayo nga clots ziganya okuwona profesa ng'embeera mbi bwe yavaayo n'amutwala ku Aga Khan Hospital Aga Khan nayo profesa ne bamulemwa ng'endwadde zibalemye paka lwe bamutwala kwayo ekikke kakati abaana ba profesa abakulu be baamuliko nga bamujjanjaba kati abaana abakulu bano bamala okumujjanjaba profesa yaveeka nga asuubiza nti mukyala bwe mpona nkomawo yali kwata agenda walala teyaddaka omusajja omukulu amaka ge yagaddukamu era ensonga gye yawa mu kugaddukamu yagamba mponye kakati omukwano omukazi yali omukazi bw'afuuka ekikazi profesa yadduka naga ekikazi nkiwonye amaka n'agaddukamu era ewaka teyaddayo bwe bamubuuza kiki ekimubeeza ku university kwasula mu staff room lwaki profesa takyaddako asula mu staff room yabagamba ontayi siri ku miggo omukazi ankuba kakati mu kumukuba ng'oggyeko ebyo bwe yabuuzibwa y'omukazi yagamba nti profesa yali amuwaayira simusala ebigambo omanyi mugamba bannamawulire twogera nnyo tusalaasala ebigambo mu bigambo bye byennyini biriwo ebigambo bya gundi bya gundi kibiriwo ebigambo by'omukyala agamba bw'ati I was stunned when I first heard these allegations at the graduation ceremony last October. Since then, he sidelined me from the university affairs despite my legal stake. Ndoza sikeko kembadde njagala okusoma. Sikeko kembadde njagala okusoma. Mbadde yala kusoma kaliwa. Kenjagala okutandika nako. Okay. Sikeko kazoke neeyongereyo kakati profesa bw'amala okudduka ewaka omukazi agamba profesa ng'oggyeko ekyokuba nti nno yadduka ewaka alumiriza omukazi nti omukazi ayagala kumubba era mu bintu ebingi byakoze omukazi agezaako kwagala kubba maali ye njagala genda wali wennyini omanyi nyina akantu ke njagala obbasomera nga sinnaba kweyongerayo
kakati ezimu ku nsonga professor ezamudduse ewaka bwe yabuuzibwa lwaki tasobodde kugonjoola nsonga yagamba nti Kabiito ono si wakajjanja aleruka. Professor alina abaana nti naye Kabiito yatandika omuwa amagezi nti kasita abali abaana bakuza abaana abanga abato booba oteeka bokka mu kiraamo nti yali atandise okumwogerera mu matu wakati w'okumukozesa mu mukwano omungi. Professor yagwogera nti bwe yali abbikidde mu mukwano ng'abuliddeyo drowning in love ng'era mazima ddala abuliddeyo ng'ali mu nnyanga y'obutategeera ki ekigenda mu maaso, omukazi yamukubanga obwama n'amugamba owaaye olabye otya nga bino ebyana obijje mu ddaame n'oteekamu abange anti byo bikuze, olabye otya nga eddaame oliwandiise booti nti Jole yagezaako okukyusa eddaame. Abaana bwe baatwala Professor mu ddwaliro bagenda bagamba kyokusinziira ku ntegeera gye bategeera kitaabwe bateebereza nti kyalibanga Kabiite we amuwa obutwa afe mpolampola atera agira asikira ebintu. Katonda yayamba bwe bamutwala mu ddwaliro alipoota z'abasawo zaalaga nti nedda kyalibanga misamba ggere. Professor alabika alumwa bulumwa naye obutwa tebuliimu. Akojjole n'akabuuka teyawa bbaawe butwa okusinziira ku alipoota. Simanyi oba yamuliisanga ki oba ddagala ttonotono eryo naye Professor abaana be baagamba nti yali amuliisa obutwa. Jole yakabuuka ako tekaalimu butwa, saagala kuwaayiriza. Kaakati Professor agamba nti omukazi yatandika okumwogerera mu matu nga amusaba nti nno addira abaana abajje mu ddaama abakulu abato ababe baabateekamu. Professor agamba gunaabeera gutyo. Ekirungi yali akyategeera n'agamba waayi ebyobusika tebikola bwe bityo. Ono yali yamaliriza dda okuwa mukazi we shares ono yennyini gwe tuwogerako kubanga Professor Badru Kateregga Dungu University ya Kampala University siyo yokka gy'alina, alina ne university era we wamu e Rwanda. Tikati mu University y'e Rwanda mukyala Jole yali yamuwamu emigabo ebitundu 8 80% shares mu branch eri e Rwanda. Kati ate n'eyawano mu Uganda yamuwaako emigabo eyawano. Teyakoma okwo n'amuwa ennyumba 2 eziri e Rwanda, n'amuwa ennyumba emu eri e Nairobi era ne ku nnyumba ye ey'ebuziga Professor mwe yadduka nga bamutwala ng'empizi susse ng'amatama bagakubye gawulubadde. Professor yaddira mukyala we Jole n'amuwaako n'amusayininga nti ennyumba yaabwe. Kaakati mu kutuuka okusaba nti abaana bajje mu kyapa Professor yagenda okulaba nga kirabika omukazi tamalwa. Obutamalwa kwe kubanga si mukufu yadde ku bino bye yali amuwadde. Kaakati n'agamba omukazi yagezaako n'okumulookinga amugobe mu nnyumba kubanga ekibaleeta okutandika okuyombagana kwali nti omukazi agoba Professor mu nnyumba. Kaakati Professor bw'amala okudduka omukazi yagingira ekkooti n'awandiika ng'agamba nti Professor adduse andekedde abaana neetaaga okumutwala mu kkooti alabirire abaana. Era mukyala Jole mukyala Love Badi once Love Badi akutte omukwano omungi agutaddemu kati kkooti n'ayingira kkooti y'e Makindye Magistrates Court, Chief Magistrates Court n'ayingirayo ng'asaba eragire Professor addemu okulabirira abaana tegwali ogwo. Professor kennyini naye n'awulira ng'anyigiriziddwa kye yakola ng'agamba abaana bendabirira sibeekakasa, njagala abaana abo bakoleko DNA engendo balabirira nga nkyekakasa nti abaana bano bange. So Professor n'afayiringa for DNA ate omulamuzi yalikoze eki nga bagamba mugende mu government laboratory nga bagenda mu government laboratory. Apuli ogwokunanga 8 Subaiya saako ne Professor Kateregga bagenda mu government analytical lab abaponga 8 njogera mwaka guno gwennyini 2025 ne bagenda mu lab nga Professor bamaze omuteekako ekiwandiiko nti ayina okuwa omukazi buli mwezi $3 million ez'okulabirira abaana
ng'oggyeko ekya miliyoni 3 profesa alina okusasula baasi muzimanyi nasale ze Uganda osasula fees ate ne zikubba baasi olusi sente za baasi zifaanagala ate za school fees kakati profesa nga bamugamba tojja kukoma bukomi kusasula bukadde 3 buli mwezi olina n'okusasula sente za baasi ezitwala abaana kusoma profesa aga nyina mwenkenyera baasi sibanga nsasulira ya musajja mulala kanka bateme abali ku programu eno gamaze okumyuka profesa bwe yakizudde nti ewuwe wabadde wasaalimbirayo seggwanga endala era omwana asembayo si wa profesa kasita bigudde mu matu ga Jole n'agamba ontayi tojja togunywa oguteeka omukazi agambye nti result zino tazikkiriza yamanya omwana wa Kateregga era agamba alabika profesa yabikuttemu abiwakanyizira addukidde mu kooti azeeyo agamba yali badde takkiriza kutesitinga baana be singa yali amanyi nti abamu si ba Kateregga yalumiriza nti kituufu profesa kirabika results gundi byabakama yazifulumiza zibadde za kigundu oba za byabakama program ero saagala kugiga oba programs zetukola zitusiba nnyo emitaafu bino bintu bya family omukazi agamba results government za Uganda zefulumiza tazikkiriza ayagala bagende bakole DNA mu America ensonga ejimwagaza mu America nti n'abaana bana aba profesa yabazaalira mu America mu butuufu muwulire omusajja yawa omukazi n'abaana abazaali kati abakaayanirwa bazaalibwawa mu America kakati omukazi agambye engeri abaana ba profesa gye bali America nga profesa muddugavu Uganda tagyesiga ayagala DNA empya nga zikoleddwa ku ttaka lya Trump zempya zayagala bino kachala staff ebyo tabyagalirako dda mukama yawa toyone bayiri bwala bwelo je kigambe kyasajjude yalla mukama katonda yawa bakazi kakati munnange kambabulire mu bigambo by'omukyalo ono kambisomere ddala webiri. Following the release of the results, I have been deeply unsettled by the conclusion reached. Mukazi ayogera. I do not trust the accuracy of these results, nor do I have confidence in the integrity of the process through which they were obtained. Tell Professor Yasoma. I have strong reasons to suspect possible foul play or procedural irregularities. Mange yansomesa oluzungu. I have since instructed my lawyers to appeal. This is what Subai has said after receiving the results on the 14th of this same month, 2025. Listen to what the leaders said. Results zino tazikirizamu teyesiga Uganda ebichupuli bingi mu Uganda ne DNA ejalibanga byabakama ye yazikoze kakati results zino engeri gyatazikirizamu yerangiridde nga maama omu atakolanga kintu kyonna era n'asaba nti okwongera okukikakasa ekirungi abaana baki b'Amerika kigudde mu matu ga Professor n'agamba weewaawo empina ziwona abaana bange bannunula naye kaakati kaŋŋende ndowooza wakudda mu kooti okusobola okusaba ate nateera bamukendeereze ku muwendo gw'alina okusasula. Kakati eyo y'ensonga. Kiki nabagambye luli nti nakimanya olunaku luno lugenda kujja. Oyinza okwebuuza ekibuuzo nti daddala omusajja olina emyaka 4. Emyaka 4 egiyise mazima ddala.
owasa otya omuwala wa myaka 22 ekyo ekibuuzo abasajja abakulu mwe musobola okiddamu nange nja kusooka kuweza myaka egyo newankubadde era ndi mukulu ne gwe nnyina era emyaka musingako yize ndi musinga emyaka emeka 9 years musinga 9 nali mmanyi nze akyasinza okukola ekiva ekinene omwenda nga ndaba mungi kaakati ekyamazima profesa beesiŋŋana myaka 4 difference ne kijuujulu last born w'abakazi wa profesa mukyala Jole laavu kati egenzeemu amata gagenzeemu omunnyo ekibuuzo namba emu kyenjagala okubuuza bannayuganda era nteeraawo komenti kyali badde kituufu mazima ddala profesa okuwasa omwana oyo ekirala kino kyo sikiwagira kubanga nze omu ku basajja abasomesa era abakwata diguli saalirowoozezza ti abazadde tusindika abaana baffe mazima ddala bagende mu yunivasite naye ate era oluvannyuma omuntu akozesa ssente no influence ye akwana omwana wo mazima ddala yamujja mu yunivasite nga wa myaka 22 naye eyo si nsonga bakkaanya ate era omuwala mukulu kakati ekibuuzo ekikulu kyenjagala okubuuza byonna tubitunula mu kubaffe bannamawulire olina okubeera omwenkanya ng'okola story naye ekibuuzo ekikulu njagala kubuuza abakazi abali ku programu eno ku myaka 22 nsonga ki ekyali kwagazza omusajja akusinga emyaka 5 obuwala bwewanika kakati of course ekyokuddibwamu ekyokumwanjo ku kibuuzo twaki omuwala yali agadde amusinga emyaka 5 kiyitibwa ssente omukyalo ono Jole buli kimu akifunye ssente azifunye era okusinzira ku profesa nga bw'agamba nti yamuwa buli kimu kye yeetaaga okumuwa mu byonna bye yamuwa kansooke mbibaddiremu yamuwa shares ebitundu 8 ku 100 mu yunivasite gy'alina e Rwanda kuba mukyala munyarwanda yamuwa ne shares eri Kampala University eri mu Uganda namuwa shares namuwa ennyumba 2 eziri e Rwanda namuwa ennyumba emu eri e Nairobi ne ku maka ge ag'ebuziga namuteekako nga y'omu ku bannyinigo newankubadde baga owuninga bameka 2 ekibuuzo kye tubuuza abakazi ng'oggyeko kiri kye nkubuuza nti omukazi yali agadde ki ku musajja amusinga emyaka 4 ne nkuddamu nti katutandikire ku kya ssente ne ssente azifunye omukazi bw'oba obuuza abala ki bakazi obutamalwa kitegeeza nti si mukkufu n'ebyo by'alina oba bukumpanya obuyitiridde oba okwagala ebingi singa tuba tugendedde ku kikolwa ekyokubeera nti omukazi ono yazaala abasajja abakulu mutandika okwebuuza ddala abakazi be mulina baabazaalira lwakuba babaagala did they love you nga tebannaba bazaalira mu keesi ya profesa ow'ekitiibwa omukenkufu Haji ng'ate Ssaalongo Badru Dungu Kiggundu Badru Dungu Profesa si Kiggundu manyi Kiggundu yanzize mu mutwe Profesa Badru Dungu Kateregga mu instance eno weebuuza abaana bano ekijuujulu kyabamuzaalira mu mukwano oba mu kubaza ekibuuzo kyenkanyugira abasajja mwenna gw'olina ewakaawo yakuzaalira lwakuba akwagala oba yazaala baana lwakuba abaza be yabaza okoze otya okulaba nga ne wasooka okuzaala basigazaawo nsanyukira nnyo era neebaza abakazi nga mmange saako n'oweewange abasanga omusajja nga tolinako alina ne bakola nnyo mwebale muli banjawulo n'okola nnyo olabe nga bbaawo afuna gwe bw'otuuka oluvannyuma n'omutandika omuwa obutwafu empola olw'okuba abigabira omulala omuntu ayinza okkirowoozaamu n'akitegeera nti ono yakunyiiza mwakola nnyo yakusasulamu mukazi mujja kiyinza okubeera justified lwakubeera nakyo si kituufu ebintu omu byesonyiwa ate n'abasajja nze ndowooza mayindi musajja mukulu muyige okuleka bakazi bagende bakole nabo ebyabwe muteekemu kapito kola ebibye nga naye bw'akola ebibye asobole okufuna akasente aleme kuzimba mutima kutuuba
bwe byokolerera lulyo olwo abaana babeera ba musajja. Kakati olulyo bwe lunaatuuka ekiseera nga mukazi alina okusalirawo abaana bo. Abakazi mubaleke bafulume ebbuba eringi mulikakkanye bagende bakole kubanga ne bw'omukuuma n'omuwa buli kimu owa profesa omwana siuwe olubuto lwe batafuna mu one night stand kale gyeziri naye si kyabwekakafu nti omuntu akugamba nti yafuna olubuto mu lwenda lumu si kyakwekakasa nti abaye lwe yalufuna. Kati kitegeeza okusajjalaatira maka ga profesa it was the order of the day. Ebitabo tebyamujjuna, obugagga tebwamuyamba, obusiraamu tebwamubeererawo kubanga enjigiriza ey'eddiini eyina engeri gyekubirizamu abakazi kuneekuumira y'omusajja naye ate era eyina ne bwekkiriza abasajja okusajjalaata n'okubeera nga bateekawo enkola eyakyenkanyi n'okugaba ekyetaagisa eri abakyala baabwe. Kakati ekibuuzo ekirala kye njagala okubuuza babwadde ne ligambwako nnyini ly'abasajja kuba nange ndi musajja ng'ekibuuzo kyebuuza oba omukazi oyo amaka gaalimu abaana akuzaalira lwakuba nti naakwagala kiki ky'osobodde okutegekera abaana nankola ki gy'otaddewo egenda okukuyamba abaana bo babeere nga in the future balina ke balina. Nze naalirowoozezza nti n'omwana wo bw'akula okuva mu buto kasi atandika okuyita erinnya lyo nti kankaka ne bamubuuza ku ssomero nti who is your father naga my father is kankaka tandika omuteeketeeke omuyingize mu bizinensi. Abasajja abafirika muyina weakness yammwe yeeno ebyobugagga byammwe mubikukulira ne mubikweka mwagala nnyo ssente n'obwenzi ne mulemesa okusomesa abaana bammwe teaching the children engeri ki gye basobola okumanaginga mu bizinensi. Kakati ne muddira last love abo bagalanda b'abakazi ne mubateeka mu byobugagga ate ne mutuuka kati ng'okubeekuuliramu kituufu kabazzi kugulu nga bwe batakutwala mulago kulongoosamu mukazi gwe weereetera nga tebamukugjaako mumaliriza mufudde obutwa nkakasa abasajja abafiira ku myaka emito bwe gitabanga mbutuufu mufa stress muba muyina kye mulidde ekiribatta ate temuyina bwenkanya kubanga oluusi ebibasa mmwe muba mubireese muli bajoozi. Naye nze nnyina endowooza nti waali baddewo enkola ng'omusajja abaana bo tebasobola babbako bintu olw'okuba nti omwana bw'akula ekibanja bw'oba oli kimuwa tokimuteera mannya ge naye atandika okukirima atandikirewo okukirima bwe liba bbajjiro asomba emiti kati bw'aligaana ne yeetwala ye mu kyayagala okubeeramu ali kunenya kitono aligamba taata yanjigiriza okubajja yanjigiriza okufumba bw'oba ali mufumbi wa ku mikolo oba yanjigiriza okuzimba oba yanjigiriza kyonna ky'okola. Nange batabani bange kasita bafunamu oluzungu olutono kompyuta ne kamera bye bijjokkeera kuba si complaining nga mukama kino kye yamfa ate nkikoze tekimbeezezzaawo n'ebirala bye ndizuula nja kubiyigiriza ali babyagadde. Kakati omwana bw'agaana okugoberera ky'oyagala musobola okuŋŋamba nti byaddala kubanga ebyobufumbo kambabuulire osobola okujajinga omukazi oba osobola okujajinga naye ate kanzireko okusaidi y'abasajja mukazi gwe jjola ate olimba okwata otya ebyambalo bya gunde n'obibba. Oyo omusajja Professor Badru Katerega nze omanyi nnyina enkolagana n'abasikawutu. Abasikawutu be mulaba abo oyo omusajja ababeereddewo nnyo ayagala nnyo abasikawutu. Twatuuka okugenda olumu ku mukolo gw'abasikawutu omusajja ng'anoonya emiyondo gye gimufuula omukulembeze w'abasikawutu ng'ataagiraba ng'ekikazi kyagibba. Kati jjole emiyondo ogenda gitwala wa emiyondo gy'omusajja ogenda gitwala kale kayalira biri naye ekyambalo kya profesa emiyondo wa bajjaji. Wenjogerera nga mu mboozi eno omukazi aliira ku nsiko olw'ensonga nti waliyo emabega ebyekweseyo bye tutamanyi nga naffe tufulumyako matono ebiri mu maka. Sijja kwefuula kusala gwa kawala nga siwulidde gwa kalenzi newankubadde mu mboozi eno njagala akalenzi ke kaba kasinga naye n'akawala kasaanya okuwulirizibwa nganze omusajja mba njagala omusajja yena azudde nti omukazi gwe yalina mu maka ate abadde agira omuggyeko byonna ebitono bibeere by'abaana naye ye tomulekera kantu gwe yali anoonyaayo ki. Fumayo abasajja batutonda banjawulo tetulinga bakazi omukazi yena ayagala otufaanana ojja kumaliriza osembye tojja kumalako na bulamu bino byabanene Katonda ensi eno bwe yagitonda n'ebitabo biwandiika agikwasa basajja abakazi bajja luvannyuma naye ate be basinga okuculumpanya mu mutima ogw'okwagala okulwanirira abaana boddako ebbali ate jjola omusaasira kubanga
eri omusajja omukulu ng'ate wamujja mu university nga naawe yakwana oli muto. Yensonga lwaki jjolo ono bwe babadde balina obukuubagano alumiriza profesa okuwunyawunya mu sikaati z'abaana ate abasomera mu university ye. Bw'atyo bw'agamba nti ekyamuleeta ennyiike n'okutandika okuteekawo enkola y'okulwanirira abaana be yagenda okulaba nga profesa yeetawulira nnyo ku university yennyiniyo, alina abakozi ate yayagala emirimu gy'ekolera, n'asangibwa nti nno amulumiriza nti alina enkolagana etali ya bulijjo n'abaana b'essomero university, nti kati kye kyamupakula atandike okulowooza nti nga bwe gwali ku ye omubbi tayagala kumubba, naye bwe yatuuka ng'agamba nedda kati engeri girange gye yanfunamu eyo sitayiro gy'ali ayenda. Myaka 7 agamba profesa ate omuganda alugera nti gw'omanyi enfumita bwagalula effumu omanye olugero olwo abaana b'essomero nga tukyasoba baalukyusa nnyo kati simanyi na bwe luggwayo mulumalireyo. Gw'omanyi enfumita mu nkola ya Jole alumiriza profesa, mu nkola ya gw'omanyi enfumita amulumiriza nti ate bwe yamalayo okwagala ye ku myaka emito kati ate yaddayo dda mu nkola yeemu okusobola okufuna abawala abalala, kye kyamuleetera okwagala okuzingazingako ebyobugagga asabe mu ddaama yanguwa abeeremu ate abeeremu yekka. Profesa kyagamba nti omukazi yamugamba ayagala abeeremu yekka. Kakati mu nkola eyo osobola okugifaananya nti ntuufu eri abasajja abakulu abatakyayagala kumanya kuba mu bukulu bwabwe oba tukyalina ky'omugamba. Ensi agirabye, bizinensi azikoze, myaka 7 gavumenti azirabye, kitegeeza yaliwo. Kakati profesa alumiriza omukazi ono okwagala okubba university. Kyokka omukazi agamba nti yakola nnyo okuteeka university eyo ne bulanki. Mukyala Jole ekyo kya bulimba kuba bw'oba olina emyaka 36 oba onsingako gumu, tuli myaka gyegimu izera okuba onsinga myezi. Profesa university yagitandikawo 1993. Jole walina emyaka 5 ati myaka 5 ng'oli mugezi, myaka 5 wali otandika university leka ate nawe kulimba. Ekyokuba nti omukazi ono yakola nnyo okusobola okuwonya profesa amabanja, omukazi akyogeddeko nnyo nti yawonya profesa amabanja agali mu buwumbi obuli eyo mu 6. Profesa yatuuka nga bamubanja, omukazi n'ayiwawo omubiri. Kakati n'abasajja kibatwala ku ki? Sente y'omukazi giri egyeriire. Ayo program byalere nnyumidde nnyo. Bali walweseka abatajagala bagamba oba balyesesa ki, bali batajagala buli weseka kibalumba. Naye munnange sisobola kwagalwa buli omu. Kambabuulire omukazi agamba nti yayamba nnyo profesa amabanja. Kino kikuyigiriza omusajja ali eyo nti tolyanga sente y'omukazi baabe jakkulakira kola ezizo. Actually yiyo obukulumpanya bwonna mwewoleko kubanga asigale nga akubanja agambe namuwola zaatazza naye bwe mugattanga business n'aleeta n'oleeta ebivumo saako n'okweddiza. Omukazi okuwa sente katego kujjako ng'akuwadde buwi gamba ogatta omukazi. Kyenjagala obbayigiriza ekino nze nkimanyi. Kwata mukazi wo muyigiriza okukola, musupporting, muwe business, mwagale ng'akola, tobuba muleka agenda ayiye, muleka akolagane n'abasajja abalala. Bw'ali bakipapula ne bw'oli mukuumira mu maka n'ogazimbirako endabirwamu embwa ne sengenge w'amasannyalaze era okwenda ajja kwenda n'abaana abalala ajja bazaala. Kati Abafirika tutransitioninga awo tuveewo kubanga tuli banaku. Obwetaavu bw'okuddukanya ensi bw'obuteeka ku mugongo gwe katomalaako. Dira omukazi mukkiriza agenda akole, mukkiriza abeere nga contributor, naye ate muwe obwenkanya. Kwata ku capital gw'olina muwe, bw'azoonoona yongeramu kubanga era walizimuwadde n'ozirya gwe ate abawala temubasasulira tulipu. Tetubalaba eno Dubai nga muli eno muzunga. Abazungirayo tewajjayo munnabyabufuzi, bamanyi bannabyabufuzi b'e Uganda sente zaffe ze mubbye sijja kubali. N'ategeera hoteri mwoli opangiseeyo olumu nga nange empangisa eno. Yakuba mpuliriza kigenda mu maaso ntegeere obwenzi obwabajjula nga mulya sente zaffe. Kakati ki kye ŋŋamba ekikulu kye ŋŋamba nti nno kyalibadde kirungi omukazi okubanga
alwanirira eddembe ly'omwana we singa akizuula nti omusajja akuze kuba musajja omukulu aba takyalina ky'osobola mutiisatiisa nakyo. Naye ate obutamalwa bw'abakazi nabo bukulowoozesa nti ku bingi by'ofune tungakoze waavubye. Baba bw'oba olina jjukira nti omusajja ono yali muntu nga tannaba kufuuka bbaawo. Someone is a person before he becomes your husband. Oba mukimanyeeyo mufumbo. Nze obwange bunnyumira. Era saawa eno gwe ndirimba nti nja mmuwasa nja kuba nkulimbye. I'm very much contented in a marriage. Marriage can go bad, but I'm happy now. Bwe biba binyuma bireke binyume. Kati obufumbo sibuyinaako buzibu yadde we biryonooneka. Era akaseera kabaawo nga si bibi naye saawa eno gwe nkulimba nti nno onsanze kati kankaka naye tuwulidde wano ndirakisinze ndi Dubai nkiringa naye nkulimba mbu nja kuwasa bakulimbye of course basaba ne banyabo mbasaba okuteeka discussion ey'enkizo video eno mugiwe buli muntu asobole okugiganyulwamu. Yenze Emmanuel Kanka Kapita mbajjukiza omukyala ayitibwa Ssenga Mukooki. Ensonga z'amaka bwe ziba zibatawaanya ng'oli awo osibye emitaafu obufumbo bukufuukidde ekizibu. Abakazi abo abawangadde mu bufumbo n'abasajja balina eŋŋonza gye bagonzaamu. Bano bannakulira ssente siina kye navaako. Omusajja buli kaseera ova gy'oli naye akawala tekava gye kali. Senga agumala 750260 kwotadde obukuumi kwotadde obuyambi kwotadde business n'appointment. Abakazi abo abakulu ekyabakuza n'ekibawangazza ensi eno kwe kuba nti nno beebuuzibwako ate bo baembracinga ne batapapa na kupaaluuka na bintu by'abazungu kati bo basitegeera okutusinga. N'olwekyo mu nkola eyo mubakubireko yenze Kanka kankolera ku 0702 84595 mbasiibudde nja kubalaba omulundi omulala mweraba. Shadows deep and wide, a mournful tune where tears reside. The voices lift, the skies ignite. Kitalo burns through endless night. Kitalo lingers in the rain, a fleeting touch of tender pain. The piano weeps, the choir cries. Kitalo sings where sorrow lies. Kitalo blooms where dreams decay, a fragile light to guide the way. The strings embrace the broken tide. Kitalo holds what we confide. Kitalo shadows deep and wide, a mournful tune where tears reside. The voices lift, the skies ignite. Kitalo burns through endless night. Kitalo burns but never dies, a memory etched in the sky. The voices lift, the skies ignite. Kitalo burns through endless night.